Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV. Yes, right. Nyongero kwebaza gwo mulonje yekumide ku Trendy TV East Africa, the number one online TV. Yokayoke kuletela buli update yoneba yakagwa mu kasera kenyini webe gwiride wabula nyongero kujukiza gwe muganda wangatana ba subscribinga kona mukadako osobola kubanga ofuna notification ku simu yo eyabuli update yonayo naje tuba tukutusizako ku mulundi guno wali wa maulira gaka gwao ngagana maulira gakwatagana ku Nubian Lee. He's one of the right hand men abomukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu owa NUP abadde omumbela ya struggle yonayona agenze nawandike baluwa eri so emotional ngeno najiwandikidde ba NUP supporters bonna wamu ne mukwano gwe mukama we Bobby Wine Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nubian Lee ebaluwa najiwandise olunaku lwaleero era nga mu bbaluwa eno agenze n'asaba nnyo abo bonna abali mu NUP, abo bonna abali mu struggle, abo bonna bonna abawagira Bobby Wine okusigala nga bamaanyi nnyo paka ye ne banne we baliteebwa oba we baliweebwa eddembe. Ebbaluwa agiwandiise olunaku olwaleero jjukira, naye jjukira nti omuntu ono Nubian Lee ali ku remanda ekitali ya maximum prison era aliyo ne bannabalala bangi nnyo kubanga emabega kawo bakaba mabelu bawaka abantu 13 woka ku bantu 19 naye agenze n'alaga obuvumu ng'ali mu kkomera agenze n'alaga amaanyi mu kugenda maaso n'okuwandiika ebbaluwa eno ng'azzaamu nnyo abantu amaanyi era mu bbaluwa eno ayongedde n'ajjukiza buli omu akkiririza mu Bobby Wine oba ayina essuubi mu Bobby Wine abasabye mwenna musigale n'essuubi era n'abagamba nti ye ne banne bajja kufuna eddembe essaawa yonna temubeeraliikirirako abagambye nti bo bajja kufuna eddembe essaawa yonna era agenze maaso n'abagamba nti n'agamba mu bugumu obw'amaanyi ennyo nti bo balina essuubi era basaba nnyo eyo gye bali ye ne banne basaba buli lunaku bagumu nnyo essuubi lingi lye balina era ayongeddeko n'agamba nti bano tebalina kye batugamba ng'enjogera y'ennaku zino agenze n'agamba nti Museveni ne banne tebalina kye batugamba nti twasalawo kulumbana ki nalo. Jukira abantu bano bonna bavunaanibwa omusango gw'okubeera n'ebyokulwanyisa era basibibwa bammibwa ne bail ne bataka abantu 13 bokka naye agenze n'otulaga wano nti bo gye bali bagumu essuubi baliina era balaba nti ekigenda maaso kyonna bo bali mu buwanguzi tebafuddeyo ku biki bigenda maaso naye bo balaba nti bakola ki bali mu kuwangula kwonna. Ebbaluwa gyatuwandiikidde wano yeno mu bujjuvu mu bigambo bye biramba agambye nti hey everyone era n'abagamba nti it's so nice to hear from you and now that you have come all the way to check on us it's unfortunate that we cannot meet physically but we are so overwhelmed by your visits. We are strong, prayful, hopeful that soon we're gonna be out of here. Era bagambye nti just know tebalina kye batugamba wanono ategeza gavumenti ya mwami President Yoweri Kaguta Museveni abagambye nti tebalina kye batugamba anti twasalawo kulumba nalo era agambye nti I'm gonna send your regards to all bendi na beno mukomera era n'abagamba God bless you and guide you all the way, we love you, we miss you. Ageze n'alaga nti nabo batumisinga eyo gye bali era ayongedde ne yebaza nnyo ababamukyalira visits ze mukola era agambye ye ne banne bakaka mu nnyo mutima bamanyi nti obuwanguzi buli ku saidi yaabwe. Kati no gwe munnange yekumira ku Trendy TV nyongera okusaba nti gyekumireko kuba tugenda kuba tukutuusaako amawulire mangi nnyo kye nkusaba subscribinga nyiga mukadaako osobole okubanga ofuna buli update yonna gye tuba tukuleetedde wekumire ku Trendy TV osobole okubanga omanya buli ekiba kiguddewo webali nnyo.
Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV.